King Saha alaze amaanyi mu kunoonya akalulu ka Uma, ge nkuleetedde olunaku olwaleero. Nato mulungi yekuumidde ku good talent yesokola kyakabi okubeera nga wekuumiddeko. Yesa mawulire ge nkuleetedde ge gaga omuyimbi ayitibwa King Saha. Jjukira King Saha y'omu ku bayimbi abeesimbyewo ku kunoonya akalulu k'okubeera pulezidenti wa Uma oba ky'oyinza okuyita Uganda Music Association bali mu kunoonya omukulembeze agenda okubeera nga nteeya abafuga omwaka guno. Of course omuyimbi King Saha wamu n'abayimbi abalala bali mu kunoonya yes emikono. Yes kati nkuleetedde amawulire ga King Saha waliwo abayimbi babana bamuteredeko emikono nga bagamba King Saha ye gwe agenda okubeera pulezidenti waffe addako. Sigenda kubanga njogera bingi okujjako kubanga nkuwa video zino ate osobola okubanga omanya mbeera ki eriwo naye nga sinaba kubanga nkuwa video zino nja kusaba bambi atanaba kubanga osubscribinga beera nga osubscribinga teekako akadde obanga oli muwagizi wa Fik Famaice oli muwagizi wa King Saha mama Nandujja teekako like omuno okubeera ng'olekako comment ate buli kimu kisobola okubeera nga kikututambulira bulungi kankuwe video zino ate osobola okubanga omanya biki bebogedde era bitambudde bitya ate osobola okubeera nga yes otambula n'omulembe for now kankuwe video ate tumale tubeere nga tukigusa. Nze Anet Nandujja sembye mutabani wange King Saha kuba president wa Uma. Mumpeera akalulu. Yaman. Representing for my brother, the one and only King Kabaka Saha. Na teka ko mukono na siringa. Straight up, man. Yeah, president wa fe. Yeah, man. Ye King Saha. Na chi? Straight up, representing man. Love. Ebikombe ebikulu byonna bikuteyo. Fe na tuyingire. Yeah, man. Muuma shibolo kweyamba. Ala. Kizibu changa che kizibu. Cho uli anti weta ko kweyamba to sirika. Si ze sini mugezi nyo na ini nalo. Yeah. Ekifana. Yeah, man. Representing for my brother, the one and only King Kabaka Saha. Yes. Na teka ko mukono na siringa. Straight up, man. Yeah, president wa fe. Yeah, man. Ye King Saha. Na chi? Straight up, man. Representing love. Ebikombe ebikulu byonna bikuteyo. Fe na tuyingire. Yeah, man. Muuma shibolo kweyamba. Ala. Kizibu changa che kizibu. Cho uli anti weta ko kweyamba to sirika. Si ze sini mugezi nyo na ini nalo. Yeah. Ekifana. Yeah, man. Representing for my brother, the one and only King Kabaka Saha. Yes. Na teka ko mukono na siringa. Straight up, man. Yeah, president wa fe. Yeah, man. Ye King Saha. Na chi? Straight up, representing man. Love. Ebikombe ebikulu byonna bikuteyo. Fe na tuyingire. Yeah, man. Muuma shibolo kweyamba. Ala. Kizibu changa che kizibu. Cho uli anti weta ko kweyamba to sirika. Bochi. Si ze sini mugezi nyo na ini nalo. Yeah. Ekifana.